Abatuliza tubaniriza mu kaseera kana akalungi ku Salt FM atera ne ku Salt TV essaawa z'emisingi zennyini mbakulisaayo yonna gye muva abava okukola atera n'abava okunoonya emirimu abava mu bibuga ebyenjawulo ebibuga kati byawera tulina cities nga Fort Portal tulina cities nga Arua tulina cities Arua Gulu tulina city ey'Embale tulina city eya Jinja Mbarara so mbakulise mu cities ezenjawulo ate namwe ab'omu capital city betuwangala nabo awali headquarters za Salt Media mwebale kubeera ku Salt FM ate mwebale kubeera ku Salt TV mwebale abali emitala w'amayanja emirimu gyonna gye mutuusaako engalo abali ku Salt Media app emitala w'amayanja abali ku YouTube ya Salt n'abali ku Facebook ya Salt mwenna tubaaniriza mwebale abateeka mu data wammwe ne mubanga essaawa nnamba mugiwaayo ne mugamba tugenda kubanga tuli ku Salt nolwekyo tukissaamu ekitiibwa era tubasabira Katonda abagabirirenga walemu okubaawo akabi ate akababaako akasobola okukendeeza ensimbi ne musubwa abali ku 107 Salt FM Kampala tubaaniriza 98.2 Salt FM Busoga tubaaniriza n'abafuna okuvaawo nawe twogera abali ku 102.6 Salt FM Mbale paka Kenya namwe wenna abali Fort Portal ku 90.3 Salt FM abagenda ddala paka Kasese Kamwenge yonna gye mubanga gye mugikwatira Kakumiro Hoyima Masindi Bunyoro ne Toro Kingdom ezo zombi radio nezikwasaganya ya 90.3 Salt FM Busoga Fort Portal abali embalala ku 95.0 tubaaniriza mu linnya lya Mukama Fesu okwata ku boda zeyo zonna nga titwerabidde mikono gyaffe ab'emubende ate no coveringa paka yonna bw'obanga ofuna ku 97.5 Salt FM eva mubende tukwaniriza tuterere bulungi tubenga tuwuliziganya olunaku olwaleero mu ngeri y'enjawulo lwakingamete mu ngeri ya njawulo twagala okuba nti tulabula abantu mwenna nti ekigambo kye bayita COVID-19 kiri siriyasi Katonda yatubikkako era akyatubiseeko naye kitugwanire naffe okwefaako lipooti ziraga nti ne ku airport bano abatikkula emigugu abasigala bakolayo abatonotono nabo basanzeemu abalwadde alipooti ziraga nga mu poliisi mwazuuseemu abalwadde ate ngolaba nti bafubye nnyo okuba nti bambala masiki kakati alipooti ziraga nti mu kitongole kya UNRA muzuuseemu abalwadde so ebitongole bingi bigenda bizuukamu abalwadde famire zaabo bebabeera basudde zonna ne baziteeka mu quarantine nolwekyo nabadde nsoma posti mu USA nga egamba bweti ng'egamba nti okwambala masiki wangi okwambala masiki tekyenkanankana kubeera ku ventilator okwambala mask putting on a mask is different from being on ventilators nolwekyo masiki tolina bw'ogigeraageranya na kukukwata bakuteeka mu intensive care mu ICU n'akamu n'akatono so bo bagamba nti bw'obanga osobola okukolera emirimu ewaka nga bakugamba nti staying at home is not equivalent with staying in hospitals and in ICU in particular okusigala ewaka n'okolera emirimu gy'ewaka bwe kiba nga kisoboka jjukira ndi bo boogerera mu nsi nga bakolera ku internet nga bagamba tolina bw'okigeraageranya nakukuteeka mu ddwaliro ate ng'oli eri ewali abalwadde abayi n'ekisembayo kyekigambo kya kafyu nga boogera ku kafyu ne bagamba nti observing a curfew is not like nti waliwo etteeka lye bakutaddeko kafyu bo bakivunuddemu nti care for you curfew ne bagamba it's a care for you it's a care kwe kwerabirira
okugamba nti okwata obudde oba buteekeddwawo gavumenti nti ssaawa ezo obeere ng'oli waka tekitegeeza nti bakutaddeko etteeka ery'okubonyaabonya wabula kitegeeza kufaayo ku bulamu bwo. Nolwekyo mikwano gyange ababadde mu Sunday service mujjukira nakiremeddeko era nenkisaako nnyo essira nti kitugwanidde okubeera abeegendereza tuleme okuviirako second lockdown kubanga first lockdown ekimu ku byagireetera okubeera eased ekyagireetera okuba nti tawuluzibwamu kwe kuba nti twalabika nga tutegedde SOPs ne tugamba tujja kuzituukiriza tujja kuzobuzavinga abalinnya taxi ne bagamba bajja zituukiriza abali mu bifo ebikolerwamu ebyenjawulo akedi saluuni mu kikuubo ne walala wonna ne tweyama nti tujja kutuukiriza SOPs. Okay, so naye ate gye kiggweredde nga SOPs zirabika zandiviirako abantu bonna okubazza ewaka nakibagambye ejjo mu saavisi kati nkibandiramu mu puroguraamu y'emisingi gavumenti terina kyetasobola oyinza okuba nga weewagabaganga muli bangi wa tekisoboka tebasobola kuddamu kutulookinga awakiri batutta busi ebyo oyogera mboozi za ku street oyogera mboozi za ku maluwa. Government is government. Actually government ekyagirema nange kyenkakasa nti tesobola kuddiza muntu bulamu. Government cannot give you life. Naye okutta esobola era gavumenti nyingi zisse bangi. Okay, okusiba okuyisanga bweyagala esobola naye bwefiirwa omuntu waayo gweyagala ennyo. Gavumenti obuyinza Katonda bw'ataagiwa bw'akuzza mukka gwa bulamu terina gwe yali wadde bulamu kasitaafa aba afudde bonna balina kwogera kimu kyokka tufiiriddwa omuntu atazikawo and so forth and so on. Nolwekyo bwe mubanga muli mu kigurupu ku street oba mu bbaala oba mu arcade oba mu paaka oba ku stage ya boda tewabaawo akumatiza nti weeyise nga bw'olaba gavumenti tekyalina busobozi bugenda kubalookinga down. Eyo mboozi ya kumalwa mboozi ya ku street gavumenti erina capacity okulookinga down. Naye ku mulundi guno gwokka mbadde nsaba obuyinza buli gye tuli ebisumuluzo ebirookinga oba ebyanirookinga ffe tubirina. Mbeegayiridde omuntu abeere wa muzizo mu kibuga atayagala kwambala masiki abeere wa muzizo mu kibuga kyonna njogera n'ebibuga byonna ajambala nga bw'alabye agiteeka mu bulago oba agisibira ku kalevu oba agiwanika ku mutwe fun enough nti abalala bagiteeka mu nsawo ogenda omubuuza ni masiki eri watoyingira naga siino sigirina n'agikulaga nga eri mu nsawo era n'akulaga nti agizzaayo mu nsawo. Abooluganda abantu bangi abambadde masiki tebafudde. Masiki tuzambale, social distance nkulu nnyo egobererwe, okunaaba mu ngalo kukulu nnyo kugobererwe, obutakwata mu ngalo kikulu nnyo kigobererwe, obutehaginga okuhaginga bakuyita batya mu Luganda, obutagwa mu kifuba kigobererwe. So abakirozezzaako nyina mikwano gyange babatadde dda ku treatment naye ate famire zaabwe zonna bazitadde dda mu quarantine. Tebakkirizibwa dde ofuluma okubaako kye bagula. Abamu babajje mu maka gaabwe, abalala babawadde karantini ng'eri mu maka gaabwe. Tewali afuluma, tewali ayingira. Omu ku be nali nnyume nabo eyakamala quarantini ezo agamba nti ne bw'oba mulamu
tewali kikulwazanga kuba nti emmere bagiteeka waleeri era ne bakulabulako ne baga nti bagirese n'osembera nga bo bwe badduka kubanga ate kirabika nti ab'ebyobulamu bo bamanyi obukambwe bwa coronavirus. So obudde buno bwonna njagala buwaayo okukutegeeza nti beera wa buvunaanyizibwa. Ffe tulina ebisumuluzo ebirookinga down era ffe tulina ebisumuluzo ebyanilookinga. Mu dduuka lyammwe tewateeka okuba waayingirayo nga tayambadde masiki oba nga agyambadde nga bw'ayagala. Mu takisi temuyingiramu na muntu nga tayambadde masiki oba nga agyambadde nga bw'ayagala. Private car toteekamu muntu omulonze mu kkubo alabika si wa buvunaanyizibwa kubanga yeesabise. Ne bw'ayingira mu mmotoka yo ateeka okusigala mu mmotoka ng'era yeesabise bulungi. So olugambo luyitiŋŋana nti singa tunaafuuka bannampulira zibi nga tetuwulira amatu nga gaggaddwa kijja kuba kyakabenje, gavumenti ejja kuba tesigaza option. Wabula ate olwaleero ekirungi kyendabyeko ekisibye mu kibuga nti abakozi bennyini abakolera mu kibuga bannannyini kibuga awatali kulinda enforcement naki basibye beekolamu omulimu. Nabagambye olunaku lwajjo nti tewali n'omu asobola kutwala choice yakugamba nti bakulookinga ewaka bakuwe emmere bakugulire ne masiki ng'emmere ojja kufuna n'enva bye weetaaga. Tewali atwala ekyo. Singa baga nti kale observe the SOPs obeere ku mulimu weegulire emmere weegulire masiki. Kyekisinga ebyetaago by'abantu bingi, ebyetaago byaffe bingi. Mu byetaago ebyo ebingi mulimu okubanga tuteekwa okusasula rent, obulamu bw'abaana baffe bwa famire zaffe busigala butambula, obujjanjabi bwetaagisa, rent tumwetaaga ow'oku mirimu n'ow'ewaka. Unfortunately nti abamu bizinesi zaafuluma mu bizimbe, abamu baali basobola kusasula ezo ze baali babangibwa then ebintu babizza ewaka. Kyova olaba nga ati bizinesi eyitiridde ku online. Abantu kati bizinesi bagikolera ku Instagram, ku Facebook, ku Twitter, bagikolera ku WhatsApp zaabwe. Era kati ndi musanyufu nti social media egenda ekyuka, egenda efuuka productive okubanga oyinako data ng'oyinako OTT naye nga social media ekola byakuvuma, ekola byakuinsighting abantu, ekola bintu bitazimba, kuliko obuseegu, tekibadde ekya buvunaanyizibwa. Naye olwaleero njagala kutegeeza ne bannannyini bizimbe nti wateekwa okubawo entegeregana ey'omuggundu wakati wa bannannyini bizimbe ate n'abasuubuzi, kubanga abasuubuzi bangi bamaze dde okuimprovisinga. Ezandibadde nga galaji ze balina ewaka, ebisenge ebibadde eby'abagenyi byafuuse sitowa za bintu byabwe bye batunda. Baderivalinga basiba batambula, oli bw'alabako n'abako kyasiimye nga bakisabika bulungi nga bakimutwalira. So ekkubo lye tukutte COVID-19 tatulese kyekimu. Nolwekyo bannannyini bizimbe mbakubiriza okubanga mukwatagana bulungi mu buntu bulamu ne abapangisa bammwe. Era mwe mwennyini mwandibadde mutuulanga nabo okubalaga nti amazzi ag'okunaaba, sabbuuni, sanitizer, masiki zaabwe, distance bibeera observed, kubanga eno bizinesi erituwe abapangisa mu kizimbe bafunamu, naye ate naawe nannyini kizimbe ofunamu. Bwe baggalawo newankubadde ng'oga nti osigaze ebintu, nze ekineeraliikiriza siri muntu naatiitiira, naye bwe bamala ne balookenga dawuni kati ddala baliggulawo ng'eddagala tirimaze kulabika. Ebintu by'oyinza ogamba nti obisigazizza mu dduuka, okimanyi nti tebisobola kusasula bbanga eryo.
Yewe bibanga bisasula ebbanga eryo ani agenda okubikugulako aliwa alibayina sente. Nolwekyo bananyini bizimbe mukwatagane n'abapangisa bamwe amateeka gabeere makakali aba taxi aba boda boda abatambula mu private cars abasiiba mu kibuga ebibuga ebyenjawulo. All the city and town dwellers must be so strict ti omuntu yenna atambula nga tayambadde masiki ye mulabe w'eggwanga kati. Okitegedde. So temuba na mob justice, temubaako ogwe mukuba, naye omuntu gw'olaba atambula ng'alabika nti tayambadde nga bwe kiteekeddwa kiba kitegeeza nti ayagala balookinga eggwanga so nga lisobolera ddala okulookingibwa. Ekyo nkibaddiramu mu kiwulire. Nze nkulidde mu Kampala ndabye abantu ab'ekyanga ne bajjayo n'obuso ne bamaliriza nga wadde beekyangira babagyewo. Abali ku bizimbe bya hamwe biri ku Nakivubo mujjukira akatale ka Nakivubo akaali awo. Abavubuka abaaliwo baali bakambwe eddala era nga bagandi bajje twetegese. Babalabiriza kiro. Kati mbuulira bwe tuba tugaddewo ffenna nga tugenze waka ekibuga kyonna amagye ne gakisalako ng'ayingira goba kwato bagoba gamba ddeeka onooyitawo okugulawo edduuka. So tutwale ensonga eno nga nkulu. Tusabira abantu mwenna abakebeddwa ne kaakati kyemanyi kwe muli ku TV Salt Media Salt Television Salt FM abakebeddwa temweraliikirira omukono gwa Mukama guli wamu naffe mugenda kuwona. Mikwano gyaffe bangi mugenda kuwona. Abali mu karantini temweraliikirira si enkomerero batutte taata mu ddwaliro mwe babatadde mu karantini oba batutte maama oba bakutewo omuntu ewaka eyabadde ne COVID-19 mwe ne babaleka nga babatadde mu karantini. Temweraliikirira. Relax. Pray as we pray with you. Trust God, it shall end. Ekyo kye muyitamu si enkomerero. Tewali n'omu akisasulira, tewali n'omu akyagala. Y'ensonga lwaki leero nkisimbyeko nnyo amannyo nti bannange twerwaneko. Tetunabafuluma amabanja ge tubaddemu ate bwe tuga mu mitawaana emirala nti kati ate tufunyewo amalala. Tunaakikola tutya, tunaamalako tutya. Kyenva mbeegayirira ne ssekwegayirira. Tewaba kulimba nti gavumenti tena maanyi wadde obusobozi obukola lockdown endala. Lipooti bwe zineeyongera ne zeeyongera okwejjusa kujja kuba kwa bwereere nga ffenna tuli waka naye ng'ekyokukola twali tukirina. Nsanyukira nnyo ba business communities ez'enjawulo engeri gye mwaloobingamu nga buli kaseera lipooti etuuka mu maaso ga minisita w'ebyobulamu mu maaso ga muzeeyi tujja kukola bino tujja kukola bino bye mweyama bye bireeta kati emitawaana byokka. Naye ekibuuzo kiri nti bwe balookinga dawuni mujja kuddamu kweyama kinate wangi bwe balookinga dawuni ani gwe munaamatiza okitegedde. So paaka zaggulawo, boda boda zaggulawo, saluni zaggulawo nga buli muntu alina obweyamo bw'akoze, akedi zaggulawo, moolo zo zaali zaggulawo, buli muntu ng'alina obweyamo bw'akoze. Tuddeyo mu layini, tudde ku bweyamo bwe twakola. Abooluganda njogera ebigambo bino nga mbijja ku ntobo ya mutima gwange. Masiki ey'okugabira n'emmere ey'okugabira tibijja kukola. Emmere y'okwegulira ne masiki ey'okwegulira bikola. Yambala masiki, genda okole. Towa mwaganya mbeera yakuddamu kuggalawo. Nkwegayiridde. Nze ne bagamba emabegako nga abasumba baali baagala amakanisa gaggulwewo naye ng'ate bizinesi ezikolebwamu emirimu zikyali nzigale. Ne mbategeeza nti ekisingako obukulu kati
be bantu okukirizibwa okuddayo okukola abasaluni ababoda abataxi abakedi abamoro abaki bonna bakole church zijja kugulwawo after all bizimbe bye byaggalwawo naye kye bayita ekkanisa kigenda mu maaso wakati mu kusomera bayibuli ewaka wakati mu kutega Salt Media abali ku Salt TV bavira ddala ku Fitu Airpaka ku DSTV n'amaka golooza nti enjiri teyandigatuuseeko tuli ku DSTV era mbeebaza abasonda sente wiiki ewedde twazibabuulidde emitwalo 25,195 twaziwezezza twayisiza mu makkati kati tukwataganye ne wiiki endala eno ye wiiki gye nzikiriza nti yesembayo abadde awaddeyo naawe weerwaneko oddemu oweeyo bw'oba olina abadde agamba nti nze kibadde kinkutte nga njagala nnyo okuwaayo naye sisobodde naawe ogenda kubanga ofuna omukisa okuwaayo eno wiiki namba tugenda givuga bweti ku Sande ngenda kuza omwezi 30 bwe naakuma mu Sunday service tujja ba tubimaliriza nga 31 ye deadline welusemberayo ddala ye Monday 31 August nolwekyo tujja kuyingira ekisibo kyaffe ku Monday nga 31 August neera ensonga zino tugenda zisiibira abantu babeere bagonvu abantu babeere n'okuwulira naye mbadde nkyabeebazamu abawaayo sente kuŋŋaanya tulabike nga tuliwinga Saturday gye tulinyuwinga yanjawulo nnyo ku DSTV era DSTV etuteeramu buteezi sente terina wadde 10 kye yatujjako yo yetuteeramu kubanga bwe tumala okuteeka satellite bwe tumala okuteeka sigino ya Salt TV ku satellite nga tuwa parameters aba DSTV e Pittsburgh mu South Africa nga bagiwanulayo ate nga badde mbajja uploadinga ng'eryoka ekomawo ekkololo ng'eryoka efunibwa Africa yonna ogwo omutema gwe tuteekayo ku satellite yaffe gye tusasula gutuyamba okubeera ku DSTV ku bwereere ate ne ku GoTV ku bwereere ate nga byonna biri regional nolwekyo abakoze ekyo abataddeyo namwe abadduka okuteekayo mukoze kyamaanyi lwaki ngamba nti mukoze kyamaanyi mutuyambye okubanga tunywereza eddoboozi no mayumba mu kaseera ng'ebisenge by'amakanisa biggale by'amasinzizo gonna n'emizigiti byonna nga biggale abantu basigadde bafuna emmere ey'omwoyo nolwekyo mbeegayiridde entalo zonna zinzo tulema naye luno olw'okunaaba mu ngalo okukuuma distance okwambala masiki bizinesi nesigala ng'etambula as usual tulusobola tusobolera ddala okusigala nga tukola nga covid waali nga naffe tukola ajja tulekawo yatusangawo era ajja kutulekawo mbeegayiridde nnyo tugatte amaanyi tugatte amagezi tugatte obugonvu tugatte obuwulize tulabike nga tukwasaganya ensonga eno in other words ekizimba kiyinza okusamba eddagala nayogera bwentyo nti basooke bakkiriza abakozi bonna kubanga nali nkimanyi ng'ani agenda okusinza mukama ng'enjala emuluma bayibuli yeegambira ddala mukama waffe Yesu yagamba ti omuntu abeera mulamu na mmere yokka naye na buli kigambo ekiva eri Katonda Luka 4:4 naye ng'amakulu gaakyo nti byonna byetaagisa maakyazi tuyinza okukabira eky'omwoyo tulina okussaamu ekitiibwa ekigambo ky'emmere omuntu tabeera mulamu na mmere yokka amakulu gaakyo emmere yeetaagisa wabula na buli kigambo ekiva eri Katonda combination y'emmere n'ekigambo kya Katonda bibeezaawo omuntu ng'ali complete so siyinza kwadvocatingira kigambo kya Katonda olwedde nga kyo kiyitawo n'okuyitawo buli omu nekimutuukako so nga ate emmere yalemu okutuuka ku bantu bonna naye ate bwe tuba tugenza okwetakulira buli muntu asobola okutuusa emmere ku mmeeza ye tulwana olutalo olw'okuleka nga tusobola okwetuusiza emmere ku mmeeza tuleme okutuuka ku ddaala eryo gandi mubeere waka tujja baleetera emmere nze omu ku bataagala kundeetera mmere kubanga nyina ebika by'emmere byesirya ate byebagaba so tulwane nakutandikidde nga nkugamba nti Abamerika bafulumiza eŋŋombe egamba ti okwambala masiki si kubeera ku ventilator okusigala ewaka
sikitegeeza kubeera mu ddwaliro. Curfew okwata obudde gavumenti yaffe bwe yayongezayo nti okuva ku ssaawa emu abantu bava mu kibuga saa 8. Songa esatu zaali zisoboka, abantu bali bakana nti emu eri wansi nnyo, waakiri 3 kati bwe baba wa 3 mulirana kati waakiri 6, naye ate tunaatera ofiirwa kyonna kye twali tufunye. So curfew is caring for you. Curfew is caring for you. Staying at home does not mean to stay in hospitals. Putting on a mask cannot be compared with being on ventilators. So, tusobola obikola. Mukama abampeera omukisa eddakiika ezisoose zonna nziwaddeyo ku nsonga eno. Bw'otuuka mu kibuga kyonna bakyawa ng'oli tataddeeko masiki, manya nti omulabe wa ggwanga. Temumukuba, temukola kintu kyonna, wabula mukakase nga ali mikono gy'ab'obuyinza. Gavumenti eno y'abantu balamu, eyagala tubeere bantu balamu. Naye ate bwe tugaana okubeera abantu balamu, ng'ejjayo guli omukono gwa gavumenti gw'obayita ogwaki? Ogw'ekyuma. So, obuyinza buli gye tuli, ekisumuluzo ffe tukirina, ekiddamu okulookinga oba okugamba nti baatuggulira naffe tweggulidde, tutambule nga tuli baddembe. Mbeebazizza nnyo akadde ke mumpadde, katukomewo tuve mu kuwummulamu, tukomewo n'emisingi ekitundu ky'olunaku olwaleero nga tugatta ku ekyo kye twali tusomyeko luli. Mukama abampeera omukisa, sigala ku Soul. Soul Television, Femunyo. Nyina amawulire amalungi gamba nti galeete Musumba Bugingo. Twatandika ku Sande ng'ennaku z'omwezi 16 okwogera ekigambo ky'okuzza obujja contract yaffe eya satellite gye tusasulira egaba sigino ku DSTV e South Africa n'eryoka sigino ekomawo eno ng'endagano yaggwako mu Gw'omunaana nga mwenna bwe mwali mukimanyi. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala nti $5,000 ejja dola gye twetaaga kaabuze kata tugimaleyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, kaabuze kata tugimaleyo mu mbeera eno nga bwefaanana. Zonna omugatte twazigasse n'abawaayo dola ne tugattamu nga okuva ng'ennaku z'omwezi 16 last Sunday okutuuka ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 23 nga tukuŋŋaanyiza emitwalo gya dola 2,185 naawe nsuubiza nti oleeta dola 1,000 nga mmaze saavisi n'ezizo nzigaseeko ziri mitwalo gya dola 2,185 twazigase mu za Uganda mu wiiki emu yokka mukuŋŋaanyiza $9,200 n'emitwalo 867,25 anti eza banka muzimanyi 25 waliwo abuzani kati ezani yazireese bye bya banka $9,200 n'emitwalo 867,25 dola nga tugibaze tugikonvatingira ku 3,685 erudde ng'ezanyiraawo ebeera ku 3,675 bw'eba ejuumuuse ebeera ku 3,685 tugibalidde ku highest. So $9,200 n'emitwalo 867,25 ne tujjamu omugatte zonna wamu emitwalo gya dola 2,585. N'olwekyo tubeebaza nnyo, tubasabira omukisa, Katonda agaziye ensalo zammwe, si ke kaseera akandivuddemu ssente zino, naye mwebala okulaga omutima ogwagala Soul Television. Mazima ddala temwagala yenyenyeeko okuva ku DSTV oba okuva ku GoTV nga mugamba nedda sigino kali yatuteeka omusasula owa satellite. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amawulire gano ngenzo gabagamba nga nagatuusiza dde eri abo abakola contract empya ne mbategeeza nti tukoze ekitabangawo mu wiiki efaanagana bweti mu byenfuna ebifaanagana bwe biti
nabo ne basiima. Kakati ne bagamba tugenda kumalayo, tugenda kutandika buto ku Mande ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno gwa August. Campaign tugifundikire ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3 August. Era ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3 August lwe tugenda okutandika ekisiibo eky'ennaku 14 eza September nziramu, nga tumaze okwekolamu guno omulimu gwe twekozeemu, nga n'abakola endagaano balaze nti 50% tugijeeyo. Ne tubasaba batukkirize tuddemu twekolemu omulimu okuva ku Mande ng'ennaku z'omwezi 24 August, olwokutaano nga 28 tujja kubeera ne night prayer ku Salt FM Salt TV ng'eri live, naye Sunday service eribeerawo ng'ennaku z'omwezi 3 nja kubongera ku mawulire. Wabula ku Mande lwe tujja okumalayo anaawaayo nga gw'osembyeyo ofuna contribution yo ojja giwayo ku Mande nga 3 era lwe lunaku lwe tunaatandikirako ekisiibo eky'omwezi ogwa September. Mukitegedde bulungi, mwebala abawaddeyo, mwebala ababadde bawaddeyo ku speed n'engoga nnyina zenninda singa mbadde zifunye, mwebala ababadde bateekateeka okwayo n'engoga kiwedde nga siwaddeyo nga tese ne subira mu wiiki eno. Kati naawe omukisa guzze, tuddamu okuŋŋaanya ssente ez'okukiryalinga contract ya satellite gye tuwa Signal n'egitwala ku DSTV ya South Africa ne tulyoka tweyagalira ku DSTV ne ku GoTV. Ko omukisa gukomyewo, tuddamu nga 24 tugende lipooti esooka tujja gigaba ku lunaku lwa Sunday ng'ennaku z'omwezi 3. Then lipooti ey'okubiri nja kudda nayo mu misingi ku Mande nga 3 nga tumazeeko August tuteeka omumalako nga ne contract za August tuziziza bujja. Nsaba Katonda abakole bulungi. Nolwekyo mukitegere tweyongeddeyo mukisa gwa wiiki namba, naye mwebale nnyo emitwalo 2,185 eza dola zikuŋŋaanyiziddwa mu nnaku 7. Katonda akibabalire, Katonda abawe omukisa, agaziye ensalo zammwe, alwane na buli kirwana nammwe, awakane na buli ekiwakana nammwe, nammwe abagenda okusagula, abagenda okuyigga, abagenda okunoonya, abagenda okukola omuyiggo ng'ogamba ku muyiggo gwange ngenda kukwasaako ekyange, ngenda kukwasaako ekyokuwaayo, contract edizibe bujja. Mbasabira omukisa gwa Katonda. Nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, omukisa gwe ogutalina buyinike gwegatte n'abalokole n'abatali balokole, abaagaliza Salt abatajagaliza kulaba ng'eva ku mayengo olw'obutalinyuwinga. Era mwebale nnyo, mwalaze dda nti tuteekwa buteekwa okulinyuwinga. Nange nsaba Katonda alinyuwinga obulamu bwammwe, alinyuwinga omusaayi gwammwe, alinyuwinga amaanyi gammwe, alinyuwinga emikisa gyammwe, alinyuwinga contract zammwe. Katonda abakole bulungi, abakulembere, abakwase ku bugagga obwo obadde bukwekeddwa omulabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nolwekyo beera nga weetegese, tuddamu okusimbula okuŋŋaanya ekitundu ekisigaddeyo. Genda ku akawunti zaffe nga bulijjo. Akawunti eya Uganda Shillings erimu Absa Bank, akawunti eya Uganda Shillings erimu Absa Bank, erimu mannya ga House of Prayer Ministries International. Akawunti eri namba 600 47 93 41 0. That's it. Njagala n'okuba wa akawunti naddala mu abali ewala. Twatuuse Fort Portal, twatuuse mu bitundu by'Ibanda nga bagamba tibalinawo Absa Bank naye nga Centenary Bank gyeri. So naawe osobola okukola ku nsonga y'emu n'ogenda mu Centenary Bank. Centenary Bank tulinayo akawunti eri ezimba Pentagon, naye nziramu okubategeeza nti abali okumpi n'abali ewala, bw'oba oyina tithe, oba oyina offering, oba oyina contribution, osobola ogitwala mu Centenary Bank. Ekijawula ku za Pentagon kyekino nti owandiikako ensonga y'okubankinga n'oteekawo tithe, oba n'oteekawo contribution, n'oteekawo satellite contribution, oba n'oteekawo offering. Byawukana kasabibeera ku akawunti byawukana. Nolwekyo ayagala okuwa ekimu ky'ekkumi nga Centenary Bank yekuli okumpi, oyinza obutanoonya Absa Bank kubanga tekuliraanye. Akawunti mu Centenary Bank ya House of Prayer
eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri account number 31 0 mukaaga 00 mukaaga M. I repeat, the account in Centenary Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 31 000 60061. You can use it for tithes, for offerings, for any contribution, whether you are born again or not, because this media cuts across and it's useful to everyone. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu bano bakoze surprise. Erife gwe kugwe tebadde surprise. Bakunganyize emitwalo 215 mu 185. Mukama tukwebaza. Mu wiiki emu eza $, buli omu gyali abali wano n'abali ebweru obaggulirewo enzigi Mukama. Balaze okuyaayaana, balaze okwagala, balaze okwagala Salt TV, balaze okwagala omuweerezaawo Bujingo ne baweereza nabo bonna, balaze okwagala Mukama project eno okusingira ddala baagadde erinnya lyo. Kano ke kaseera nga abasinga obungi tetulimiridde bulungi, naye Mukama omukisa gwo gulondoole buli muntu yenna. Ebigere bye yatambula nga agenda mu banka n'abo abagenda okutambula ate okukikola, obawo omukisa, obawo omukisa, obawo omukisa. Akawunti ezo Mukama tebateekerako nze, bateekerako gwe. Naawe teeka ku akawunti zaabwe mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama Yesu. Bateekereko ekyo ekikatiddwa, ekyo ekisuukundiddwa, ekyo ekyomuyiika kye babasituliza mu kifuba ne bawulira essanyu mu linnya lya Mukama Yesu. Amiina. Tambula wiiki eno, genda oteekeyo contribution yo. We tunadira ku Sande zandibanga ziweddeyo. Bwe zinaaba ziweddeyo ku Sande, tujja bategeeza nti anga 31 tuyingire ekisiibo kyaffe, tewaliwo kirala kyakuwaayo. Bwe zinaaba tizinaggwaayo, tutambulira mu transparency eva, tujja kujja tubagambe nti waliwo ezibulayo. Naye wano we tutuuse, amakati twagasonjodde dda ne tulinnyako n'akagere katono mu kitundu ekiddako. Tetusobola kulemwa. Naawe tojja kulemwa. Kama kuomisa. Soul Television, Femunyo. Ikeyo mukulikireyo ddala mbulango obwo nabo butabadde bungi, naye nga tubebaza okubanga mugumiikiriza ne muwuliza ekiranga ekyo ffe. Sente ze mba mutuwa tuzikolera accountability. Ayawaayo n'ataawaayo asigala bitegedde. Ye accountability gy'owulidde mu bujjuvu bwayo, era n'ennaku ze tweyongezaamu zeezo zigenda kutuyamba kino kiggwe. Era tukkiriza nti buli omu, oba wa ku Salt FM, oba wa ku Salt TV, oba wa ku app, mwenna mukimanyi nga tukozesa sente, ate nga ze tubasabayo zentono, abasigale ne tulwana ne tuyiiya, nga nammwe bwe muyiiya, naffe ne tuyiiya, ne tubeerawo naye nga okuyiiya kwaffe kulungi. We take only good money. Era mulaba nga titulanga buli kirango ebiyinza okukosa obulamu bwo, tubyewalira ddala wadde bibaako sente zenkanawa. Sente si kyekikulu, obulamu kyekikulu. Kyekitundu ekisooka kyonna nkimalidde ku bulamu. So akawunti ezo oziwandiike, yonna gy'oba okozesezza oziwandiise kyemmanyi. N'enkya tujja kuzidda mu wiiki yonna tujja kukola bwetyo. Nolwekyo yonna gy'oba okozesezza gw'otuuma butuumi linnya ly'ekyo ky'oyagadde okukola ku akawunti ezo, oba kimu kya 10, oba kiweebwayo, oba buwagizi, bwe kityo. Osobola okukozesa oba ya Centenary Bank, oba ya Absa Bank, banka eri ewammwe gy'oba okozesa. Tuzeeyo mu kitabo kya Engero. Engero twasoma essuula ya 11 naye tetwagimalaako, twasoma emirundi 2 miramba nga titumalaako. Leero ka tusooke tumaleyo obumazi tuddemu tuvuunule. Engero 11 tuva ku lwa 20. Abalina omutima omukyamu ba muzizo eri Mukama, naye abo abalina ekkubo eryatuukirira baasanyukira. Omukono newankubadde nga gwegatta n'omukono, omuntu omubi taliwona kubonerezebwa, naye ezzadde ery'abatuukirivu liwonyezebwa. Ng'ekyobuyonjo ekya zaabu ekiri mu nnyindo y'embizzi
bw'atyo bw'abeera omukazi omulungi atalina kuteesa. Abatuukirivu kye beegomba birungi bisa, naye ababi kye basuubira busungu. Weewaawo asaasaanya nedda. Kanduddemu ngero 11:24. Wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate okwala, era wabaawo akodowala okusinga bw'ekigwana, naye kireeta kwetaaga bwetaazi. Emmeeme egabaagaba eneegejjanga. Lwe lugero engero 11:25. Emmeeme egabaagaba eneegejjanga. N'oyo afukirira amazzi naye alifukirirwa yennyini. Amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira, naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Olwo tulumakinge. Engero 11:26. Amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira, naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Kyenvudde ngamba tulumakinge y'ensonga y'eno nti okutunda ebibyo tekuliiko buzibu, kuleeta mukisa. Mu kaseera abantu enjala we balumira era bawulira nga baga nti kale no waakiri andituguzizza. So wabeerawo blessing mu kuteekateeka bizinensi. Kansome nagambe leero tusomaleyo. Engero 11:26. Amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira, naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Anyiikira okunoonyanga ebirungi anoonya n'okuganja, naye akenneenya ettima linaamujjiranga. Wangi anyiikira okunoonya ebirungi anoonyanga n'okuganja, naye akenneenya ettima linaamujjiranga. N'olwekyo ng'onoonya ebirungi binoonye mu ngeri ennungi ekulekera okwagalwa eri abantu. Anoonya ebirungi, anyiikira okunoonya ebirungi, anoonyanga n'okuganja, naye akenneenya ettima linaamujjiranga. Nkyasoma, eyeesiga obugagga bwe aligwa. Wangi eyeesiga obugagga bwe aligwa, naye abatuukirivu banaayeranga ng'amalagala. Naye abatuukirivu banaayeranga ng'amalagala amabisi. Zino engero ezimu zikolera ba mukyalo, kubanga ffe tumanyi bw'obyala lumonde mu kikata, kati n'oddayo okuyitayo ng'amalagala gasazeeko, era ng'oli asobola okugamba nti mpa ku malagala, naye agenda abyale lumonde. Kati Bayibuli egambye eyeesiga obugagga bwe aligwa. Engero 11:28. Eyeesiga obugagga bwe aligwa, naye abatuukirivu banaayeranga ng'amalagala amabisi. 29. Ateganya ennyumba ye yalisikira mpewo. Ateganya ennyumba ye alisikira empewo. Ateganya ennyumba ye alisikira empewo. N'omusirusiru aliba muddu w'oyo alina omutima ogw'amagezi. 29 si lwa kusaaga. Eri abantu abatagumiikiriza n'oleeta commotion mu famire, n'oleeta commotion n'oteganya famire yonna, famire nebeera ku bunkenke olw'ebintu. Kati Bayibuli ekugambye nti ateganya ennyumba ye alisikira mpewo, yalisikira empewo. N'omusirusiru aliba muddu w'oyo alina omutima ogw'amagezi. Leero nabagambye tugenda gisoma.
engero 11 tutuse ku lwa 30 ebibala by'omutuukirivu muti gwa bulamu wangi ebibala by'omutuukirivu muti gwa bulamu nabagamba nti mu bayibuli muno ennyiriri nga bw'oba oziraba tewaliwo kitabo kya kwonoona kuwandiikamu positive ne negative kuwandiikamu ebigambo ebiri opposite kwebyo ebiba biwandiikiddwa naye bw'olabanga bayibuli egambye nti ebibala by'omutuukirivu muti gwa bulamu kitegeeza nti ate ebibala by'atali mutuukirivu bibala kufa omutuukirivu ebibala bye biganyirwa abantu bangi abafunamu omuntu omulungi bangi abamusabira ayongera okufuna kubanga ebibala bye abantu babifunamu babyeyagaliramu ebibala by'omutuukirivu muti gwa bulamu n'oyo alina amagezi wangi ngenze mu katundu akokubiri n'oyo alina amagezi afuna emmeeme z'abantu nolwekyo nabagambe tujja kuzinnyonnyola mpola mpola ebibala by'omutuukirivu muti gwa bulamu engero 11:30 akatundu akokubiri ak'olunyiriri kagamba nti n'oyo alina amagezi afuna emmeeme z'abantu nolwekyo nze nga bwomanyi nti bampita namwatulira bw'olabanga abantu bangi bakukyawa oluusi tebayinza kubanga bakukyayidde kubanga success of course buli muntu alinayo abantu abamukyawa naye oteekanga ku minzaani abakwagala ate bo benkanawa kakati ekimu ku bikyayisa abantu si kirala butaba na magezi lunyiriri n'oyo alina amagezi afuna emmeeme z'abantu kitalo nnyo nti mu Uganda obululu bwafuuka bwakugula kampeyini oli bw'aba agitandika either atunda ekintu kye aba n'ennyingi ze yakuŋŋaanya oba agenda n'ali ebbanja ng'asuubira nti bw'awangula ajja kulisasula ne bannayuganda buli gw'obuulira puroguraamu yo nga baga nti era tusanze wano ng'abataka obadde otulekeramu kaki kati ekyo kyemukola kutunda mwoyo yensonga lwaki abantu babakozesa ne babawaamu akasente ne bataddamu kulabika nga bakimanyi nti muyina price mwe babanaaba baze n'akasente era mujja kwongera mu balonde ne balabika ku nkomerero y'ekisanja naye bayibuli y'enkola yayo egamba bweti nti omuntu alina amagezi afuna emmeeme z'abantu ffe bannannyini mmeeme era bannannyini kalulu tetwandiyaayaaniddenga kutunda myoyo gyaffe tewandibaddengawo n'omu atunda akalulu ke twandiyaayaaniddenga ekintu kimu kyokka mwaba abeesimbyewo ani alina amagezi kubanga bayibuli egambye nti ekiwangula emmeeme z'abantu magezi n'oyo alina amagezi afuna emmeeme z'abantu nzirayo ku mukama waffe era mukama wange Yesu Kristo yalina obusobozi obuzaalibwa oba obukka buli nnyumba ebulamu ebintu ne balabirawo nga byonna mwebiri firigi nga mweziri wardrobe nga mweziri dining nga mweziri abaavu bandigenza okwetegereza nga mirako z'amayumba zizimbiddwa abantu nga balina mansions nga zijjudde ebirungi naye Katonda bwe yali awaayo omwana we tiyamuwaayo na bintu yamuwaayo na bigambo by'amagezi Jesus to change the people he changed them with the words of wisdom n'abantu bonna abaali babadde ab'amaanyi ba revolutionalist abantu abakyusizza ensi ba revivalists abantu abakyusizza ensi tebaba na ssente baba na kigambo ky'amagezi owuliza statement y'omuntu
noga nti onampangudde. Aha, tuzeeyo mu Bayibuli. Engero 11 olunyiriri olw'30. N'oyo alina amagezi afuna emmeeme z'abantu. Kati njagala kumanya gwowagira yenna muwagire, nange njagala omuwagire. Omulabamu amagezi oba yakuwaayo kantu? Luli emirundi gyonna gy'olonze ng'ofiirwa, obadde olonda b'amagezi oba obadde olonda kubanga ofunyeeyo akantu. Nabagamba mu njiri yange nti Uganda yafuna problem. Nze we nazaalirwa ne we natandikira okusoma nga Uganda eri segmented nga buli area eyina ebintu byeproducinga. Bakato keepers nga webali, abalimi nga webali. Nga Uganda ekugamba nti area bweti cash crop yabwe yeno. Abapamba, abasimusimu, abamatooke, abasogamu, ab'ente n'amata. Naye kati akamenje ke twafuna nakola observation nga kati cash crop eriwo. If it is a crop, but I believe it is a bad seed, it is politics. Ekintu kati ekiriwo ekigambibwa okuvaamu ensimbi bya bufuzi. Kyobulaba nga abavubuka bonna ababadde bayimba basuulawo okuyimba, ababadde mu bodaboda basuulawo bodaboda, ababadde mu biri babisuulawo bonna bagenze kwesimbawo. Naye era be bamu be badde bakomplaininga nti abakulembeze abatula ku district bangi, abakulembeze abatula ku council bangi, abatula mu parliament bayitirive ekigenda ewala. Naye ayogera bw'atyo ng'ate naye agenda ayongere ku muwendo. Amakulu gaakyo nti balengera nga politics ye cash crop, ekibala ekivaamu ensimbi balaba nga bya bufuzi. Awo eggwanga liba ligenda mu ddubi. Era mu kwemalira mu by'obufuzi, mu kwemalira mu mboozi etazimba, ensi esobola okutomerwa enjalaani amuwadde akatebe. Wangi mu kweyunira eby'obufuzi n'ebibooziboozi, ensi esobola okutomerwa enjala gye bayita ani amuwadde akatebe. Esobola okutomerwa nate enjala gye bayita ssebo aseka. Edda ennyo ebigambo ebyo byakozesebwa ng'omuntu baba bategese akamere kaabwe ate ne balengera omuntu eyeetuuzizza. Ekibuuzo kiri nti ani amuwadde akatebe? Abalala abatekimanyi ekigambo ky'enjala gye bayita ssebo aseka. Abantu bwe baba bafa bakola ebintu bibiri. Amaaso gaabwe gakanula, amannyo gaabwe gabeera kungulu. Kaakati omwana yagenda ng'okebera kitaawe ku ntebe we yatudde oba ku muti we yeesigamye ng'amannyo gali kungulu. Kati ng'abato nga tebaawula aseka oba afudde. Ekigambo ky'obufa nga tekibanguyira. Kati nga bwe baddayo bagamba nnyabo kigambo kya Luganda nti ssebo aseka. Naye ng'ekituufu kiri nti ssebo yafudde dda. So tulina okuddayo ku misingi. Biki ebisobola otubeezaawo actually singa nnyina obusobozi naye nja kukozesa obwo bwe nnyina. Abantu bonna nandibagobye by'obufuzi. Baddeyo balime. Baddeyo bakole emirimu gyabwe egy'emikono. Baddeyo mu bye baasomerera. Okusoma kukuyamba kubeera organized kukufuula muddu. Osobolera ddala okusoma ate n'odda mu by'obulunzi. Osobolera ddala okusoma ate n'odda mu by'obulimi. Osobola okusoma n'okola ebintu ebirala. Ekyo kyategerekese dda tekikyaliko meeting. Buli abadde omusomesa yafunye dda kyakola. Wangi buli abadde omusomesa yafunye dda kyakola. So emmeeme yeteekwa kuwangulwa muntu w'amagezi. Emmeeme yeteekwa kuwangulwa oyo akuwadde ekigambo ekikyusa obulamu bwo era ng'olina essuubi nti ajja kukyusa obulamu bw'abantu bangi n'olyoka omuwa akalulu. Bayibuli etugambye bweti engero 11:30 ebibala by'omutuukirivu muti gwa bulamu n'oyo alina amagezi afuna emmeeme z'abantu. Tumaleyo n'olusembayo. Laba
omutuukirivu aliweebwa empeera mu nsi, omubi n'omwonoonyi tebalisinga nnyo. Obanga omutuukirivu Katonda agenda muwa empeera, olunyiri kye lutegeeza nti n'omubi n'omwonoonyi nabo sibakuviiramu awo. Buli muntu agenda kufuna empeera okusinziira ku bikolwa bye. Ennyiri tusomye nnyingi nnyo, tujja kuzitematema mu wiiki eno Katonda nga bw'ali omulamu, naye mpuliddemu ebigambo bingi. Olw'abiri engero 11:26 amma eŋŋaano abantu bali mukolimira kubanga eŋŋaano yakulya. Kati lima okutunda kukuleetera omukisa ne ssente. Amma eŋŋaano abantu bali mukolimira, naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Tunda ky'olina ogende ku ddaala eriddako. Tuli mu mulembe ogweraliikiriza ennyo nti abamu balowooza nti abalina ssente balina zaabwe, zandibadde zaabwe, abalina ebizimbe byabwe byandibadde byabwe, abalina amamotoka gandibadde gaabwe, abalina abakazi abalungi bandibadde baabwe. Si bwe kityo bwe kiri. Mu nsi muno obaako ky'okola n'okituusa mu bantu, abantu ne bakuwa ky'oyagala ate n'ofunirako n'omukisa. Eŋŋaano bw'ogirima, bw'ogitunda, ate mbu omukisa gwa Mukama gubeera ku mutwe gwo. Amma eŋŋaano tulumakinge lwe mbamaliriza nalwo mbegayiridde. Engero 11:26 obudde buntwala. Engero 11:26 amma eŋŋaano koma abantu bali mukolimira, naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Okiraba, okola omulimu n'ogujjamu ssente, naye ate bw'owadde saaviisi ne bagamba Mukama akuwa omukisa. Okay, ne baba bati baagala kugamba nti Mukama akuwa omukisa, the fact nti wakola n'emikono gyo, Katonda naawe omukisa ebibala byo n'obiguza abayala, ye Katonda agenda kwongeranga omukisa. Abooluganda, omukisa gubaako ekigutegulula. Emirimu gy'emikono gyo gitegulula omukisa. Tunaatandikirawo ennyiriri zino zonna zeetaaga zivunula. Abasoloti TV baagala kusoma mawulire bandi bubi, ate n'abasoloti FM omwana w'omwami Stephen Omu naye ayingiddewo n'ebyafaayo. Lindirira ye program. Mbaagaliza birungi, mbaagaliza wiiki ennungi. Yongera okwekuuma COVID-19. Kola byonna bye wali owulidde ebisobola okututaasa obutagenda mu mitawaana gya second lockdown. I love you. God loves you more. I bless you. God bless you. I salute you. Stay on Salt. Soul Television, Femunyo. Up next on Soul Television, Omunyo Kusatu. Up next on Soul Television.